ebyensonga z'abakulisitaayo abasabira mu kanisa All Saints Kalamu yetuze tukalagatali ku nfu agenjawo nga bemulugunya oluddoggo erisuse mu kanisa yaabwe nga kino kyaviirako n'okwanjagira abakulembeze b'ekkanisa okutuula mu nsonga zino mazeemu okulya mutama mu kusaba okubaddeyo olwaleero okukulembeddwa omubuulizi omujja Jessica Lunkuze eyazembigirira kulani masebuliba eyatwalibwa ekasengeyo tukalagatali ku nfufu kulwokuirwa ssabbiiti eno ng'okusaba okugenda mu maaso mu kubiza abakulisitaayo FMC mwategereze abakulisitaayo nga bagenda okusisinkana Ssaabadinkoni kyokka nga balina kuba balondemu so si bonna tugenda kuba n'olukiiko okuyingira olukwata ku nsonga zaffe olukiiko olwo tugenda kuba wakati lw'abakulu ababiri executive y'ekkanisa era kugenda kubeeramu abantu aboogerwako kino wadde kisanyudde abakulisitaayo nga bagamba nti ezibu by'ekkanisa bingi bitasaana kulondobamu tebalina muntu gwe bagamba nti ajja kwogerera ebibaluma ebiwera amakumi abiri buli omu alina endowooza yeng'omuntu so si muntu omu babiri okuba nti bakutegeerera obanga ne pulezidenti bwakuba olukuŋŋaana akkiriza buli muntu n'ayogera ate Bukedde tondedde obakoneramu mwebale nyuma balidde eddala nekijjiddeyo ensonga zonna ffe tetusobola kukkiriza nsonga eringa bwetyo tusaba ejje muze kusisinkana ffenna abakulisitaayo so si akakiika katonda kubanga ekiruma nze si kyekiruma omulala ate si kyekiruma muki bono webasabidde Ssaabadinkoni agenda okujja nga 10 omwezi guno okubasisinkana ne bamusaba nti bw'aba amanyi nti agenda kusisinkana akakiika akaddukanya ekkanisa eno kokka bamusabye obutajja kuba bonna balina okubaawo mugambe nti abakulisitaayo baagalanyi Ssebo mukama waffe Ssaabadinkoni ensonga eno tuteekeddwa kusisinkana abakulisitaayo batusabye nti baagala kusisinkana ggwe siraba lwaki abantu ababali abamu babiri batutegeerera abamu batuyisaamu amaaso olw'okuba ab'ennyama entono bategeeza nti balina okwogera ensonga zaabwe eziganya ekkanisa yaabwe okulaakulana wadde nga waliwo abazibira abakulisitaayo era b'ennyamidde olw'obutatusaba ebirowoozo byabwe ebisibwa mu kabokisi kayite suggestion box nga bwe bazibasuubizibwa tekaakumenyebwa lina bokisi y'ekkanisa yagaana okugulwa ejjudde ebirowoozo ebizimba ekkanisa waliwo akabokisi ak'ebirowoozo kati baagamba nga Ssaabadinkoni bakasala tumasale kufulwa eyo kwesinga ekyabwe naye kakati kitegeeza nti olimu ebirowoozo ebimu bijja kutuulirwa era balaajanidde omulabizi w'ennamirembe wuliba fos twaliro okujja okwasisinkana nga bwe yasisinkanya ab'ekiteegomba kuba ensonga ezibagulumbya omutwe zibalemeredde omulabirizi yalabikiddwako nga asisinkanye abakulisitaayo mu kkanisa emu okumalawo ensonga zaabwe naffe tusaba nti akakiiko akatono tekajja kumalawo ensonga z'ekalambi y'omubuulizi omujja Jessica Lunkuze abasabye okukolera awamu naye lwebajja okusobola okuzimba ekkanisa asabye katonda alungamye ensonga zaabwe kyokka n'abasaba abakulisitaayo okwenyereza ku katonda kuba ye buli kimu obuwole wajja ku nsi ani asobola okukuggalira tikatonda ng'ali ku luuyi lwo omulabe wo omukubiriza musisi asabye abakulisitaayo ensonga zino obutazisaasaanya nnyo wabula batule basobole okuzimaliriza muti aba william ne abudu ngongi bakusakidde eggulu eino lwa Bukedde TV